Weewaawo. Kaakati lubaale lubaale mikolo. Kyova olaba tuba tuloota mbaga, muloota ennyimbe, parties ez'enjawulo, graduation, kwanjula, emikolo mingi gy'oba oloota. Naye nga bw'ogiroota mu birooto ebyo, bw'otyo oba ogenda ogikola. Nze Nnaalongo Kawumpuli sirina kirooto kye sirootanga kubanga ne lwe ndifa ndumanyi n'emyaka gye ndiwangaala mu nsi ngimanyi. Sirina kye sirootanga kye kirooto ekisembayo omutonzi okukubuulira. Kati lwaki njogera ebintu ng'ebyo nti ebirooto bye tuloota bwe bulamu bwe tulina okukola mu lubaale oba mu buweereza. Muleme okukwatanga obutume mubufuulenga obusamize. Omusomo gwange ogwali gugamba nti temukkiriza butume kubufuula busamize. Omuntu bangi abasamira ensonga zino nga tuliko obutume oba twaliko obutume. Obutume oloota ekifo emitiyana mu lusozi lwa Kabaka naye nga si gy'obeera. Kabaka n'akugamba omuntu atudde ewange ku ntebe yange simwagalawo kale ndeetera kino ne kino musiibule. Obutume bwebwo oli mutume. Tolina lulandira ku ba kika kyange ye batwala Kabaka. N'oba olulina toziikwa ku kika kyabwe. Olumu tova na mu mutuba gwabwe kuba Kabaka Ssebunnya Ssebunnya Bangeye bw'ava mu bwa Ssebunnya adda mu bwa Kalungi Bangeye bwe yasiima yakkira wamu abo. Kitegeeza buli kika kimusamira mu bwa Ssebunnya, buli kika kisamira mu kitundutundu ekigeye kubanga tewali watali kinnya gye babaziika obunnya mulina entaana babasimira obunnya. Obwa Ssebunnya bubasanga n'obwa Nabunnya. Obutume temubufuula busamize. Oli mutume toli musamize, tonnaba kusamira, tonnaba kusamira naye obutume buno mbufudde obusamize. N'ogamba nze nasamira, nasamira jjajja. Wasamira wa ng'okyali mu butume? Kati ensangi zino omuntu ayinza n'okugamba ndi musawo nze nkukolako ng'ali mu kazigo ke wali kasulamu. Kati bw'agenda mu lusozi n'akukubira akasimu gyendi jangu tugende tukole bino n'ogenda eri mu lusozi gy'ali ali ku butume ku mutendera gwe n'omusanga eyo akukoleko emikolo agikolereko mu lusozi. Ebiseera ebimu abantu ebitundu bye mulina mwasiigibwa busiigibwa. Wasiigibwa oyo jjajjaawo akuteregga, akutambuza n'akusiiga obusiizi. Emizimu gikoppagana. N'akusiiga naye nga tewanditambudde lugendo luwanvu. Emikolo gy'akuyita okukola mu lusozi egimu ng'olumu wandigikoledde mu lubiri lwe lw'atuddemu we yasamirira. N'olw'okuba talina kifo w'atudde ali mu kitundutundu eky'obutume naye olw'okuba nti alina omululu ogw'akasente k'ensi bw'atuula eri ng'akugamba jjangu enkyo nsange wano akaleku ke wandigabudde mu lubiri lwe we yasamira ejjembe lye n'alituuza okagabula ku lusozi ku lubiri olw'ensi amayembe agaawaŋŋanguka gye gadda gye tugenda ne tukola emikolo okuzza amayembe gaffe eka. Kati ggwe gy'ogenze olwo osiigibwa jjajjaawo akuteregga gw'oyise jjajja ggwe naye nga tannatuuka kiyitabamu. Obutume jjajjaffe ebiseera akatundutundu ak'obutume kaba kaseera ka kayisanyo, kaba kaseera ka bwavu, kaba kaseera ka buzibu kuba otambula nnyo, tutambula nnyo n'akutuma egindi genda okole kino n'akutuma egindi genda okole kino mpa nkuwe bw'otwalayo kyakutumye naye n'akuwa akayinja ka jjajjawo k'abadde ayina ntwalira endiga egindi bw'ogitwalayo naye n'akuteera obuyinza bwa jjajja oba akakumbi n'akakuwa. Bwe butume omuntu oyo aba ali mu kwekuŋŋaanya yeezimba naye bw'akutuukako ggwe atamanyi n'agamba nti nasamira. Buli kimu okikolera mu lusozi. Ogenda kusiigibwa, weetikke omugugu, ogutambuze ogukolere okugwetikkula tekijja kukubeerera kyangu. Kubanga oba weetisse omugugu gw'otandyetisse jjajjaawo gw'atajja kusobola gujja kukusumbuwa nnyo. Omuntu nga mutume ng'ate akulembera omuntu bw'akutwala mu lusozi n'aggabuza omwenge agabwebake waawo ennaku ssatu olabe jjajja ky'anaayogera kubanga talina wajja kwebasa alina kwebasa eri kabaka emirimu gye tegiggwayo emirimu gya kabaka tegiggwa bugenda okukya ng'obubaka oloose bukutwala ku mulimu mulala kyokka ky'otagiridde ky'otazze ng'oloose. Abantu mugenda kubeera nga musamira ebintu ebigenda obbasobera ogambe nti ndi mu kusamira naye ng'oli ku busiige obusiige obumalemu ebbanga kubanga nze gw'osanze ndi ku butume nkyali ku buweereza bwa jjajja omutume taba na buyinza bakutuma butumi omutume taba na buyinza bakutuma butumi kyova olaba nti omuntu wandibadde otambula ne jjajjawo ng'alina obusinziro bwe waatudde we yabutuuza woonoogenda ogabule ekita ky'omwenge oba ofumbewo ekijjulo nga bakikulagidde kubanga tomanyi nti oba ekijjulo ekyo bakikutumye mu lusozi ebitundutundu eby'ensozi tubikola nga bajjajjaffe baawaŋŋangusa obuyinza ne babutwala era owulira nti obuyinza tubunona mu nsozi ne tubuzza abo abaliko ekitundutundu ekyo ekiba kimuyise. Abantu bangi musiigibbwa emigugu gye mutambuzza mugenze mwefunyafunya busaalongo busima nyina saalongo sima saalongo nyina naalongo naye nga si byebyo bye byakutwala wabula wasiigibwa omuntu gw'otambula naye oba omuntu gw'otambula naye kyekitundu ekyo naye alina kubanga kyakusiize ate ekyewuunyisa gw'obeera tokimanyi naye ffe ababiseemu twakola obutume nakola obutume nakola obutume tolina kyoyinza bunnimba kubanga obutume buno jjajja buli lwakutuma n'akutuma emubende ndoose ŋŋenze mubende ndoose ŋŋenze kikoma ndoose oli mu kukuŋŋaanya buyinza bwa jjajjawo bw'ogenda n'okola kyakulaze naawe ng'akuteera ekikyo ng'okireeta bw'ogenda n'okola egindi n'akuteera n'oleeta kwe tuyite okufukamiza ensozi nga muntu oyo yafukamiza ensozi kitegeeza yazimenyekera yamenyeka amaviivi yafukamira okuggyayo ebintu bya jjajjaawe bw'obuyinza kuba mbuyaga bw'ogenda n'otwala ekintu tajja kugamba nti kwata kino kitwale tolina buyinza kutiya mwogenda buleetera obutume tubukola mu nsozi okunonayo obuyinza bwa bajjajjaffe tubuzze mu mbiri zaffe ze tutudde tulyoke tugambe nti nasamira olyoke osamira lubaale ow'ekika kyo w'otudde omuntu eyasamira lubaale takwatibwa lusozi omuntu eyasamira lubaale kabaka tamuyitaayita mu lusozi omuntu eyasamira nga yabuuka omugerengejjo tasamira tabeera mu nsozi jjajja ne waba amusindise mu lusozi nga kabaka alina kyamutumyeyo tasobola kumalayo bbanga kubanga aba yabuuka omugerengejjo ekigoba obutonzi guba musaayi ettondo omwana bwe bali kuteeka maama mu lubuto omwana n'atonda n'abumba n'afuna omubiri n'afuuka omwana bw'omutuusa ku nsi afuluma na musaayi ettondo liri liba livudde wafuuse muntu olwo omwambazza ayambadde naye atandise okwambala obuyinza bw'ensi yeggwe eri mu buto ovuddeyo mu butonzi ozze mu buzaale oyambadde omusaayi ekirira bakisaze ofuuse omwana olwo oyambadde obuyinza obuyinza tubwambalira ku buzaale jjajjaffe wabukuteera waggulu ng'obuzza ku buzaale ng'obukolerera era ebukulema kabaka ddamu n'akuyita n'akuzzaayo ku butonzi obutume twabukola twabuweereza ne bukkuta ne bukugamba genda okole ensonga z'omuzimu gwa jjajjaawo kabaka n'agukuteera n'odda eka kati oba tokyasobola kuŋŋamba nti Nnaalongo Kawumpuli genda mu lusozi weebakeyo wiiki nga nze bwe nti omuntu ampise va ku kino nti ntutte bazzukulu bange ntudde mu lusozi ono akola kino oli akola kiri amalayo agenda amalayo agenda paka we baggwayo nenange nenfuluma ne ŋŋenda mba sirina kye ŋŋenderedde nti ŋŋenze kukiika ate n'ekyo kyennyini ogenda okibeerayo abantu abo wiiki eyo gibawa nti bakola mikolo Jjajja aba ali ku bunkenke akugamba jja wano emmotoka yange bajja gikwagula, va wano kuba ggwe oba mmotoka omuntu bajja kukwagula. Ensozi tuzikoleramu butume. Omuntu omala okukola obutume dda wansi okole obuzaale osamire lubaale. Mu lusozi omuntu togamba nti nasamira oba tonnaba kusamira oba oli ku buweereza teweesalirawo. Omuntu ateesalirawo osanga omuntu omukulu ng'ali mu lusozi agamba nasamira nakola jjajja naye ng'akadde kagenda kuvuga bamugamba awo tosulawo, vaawo awo bamale bamuteeke mu lukiiko, gwe wakoze omusango bwe guti, vaawo awo dda eri, gwe wakoze kino nga wasamira jjajja nga bakyakusongamu bwe batyo. Omuntu eyasamira n'osiba n'owanga amayembe ga jjajjawo n'osiba mulongo wa jjajjawo ekitambo kya jjajjawo n'okiteeka wali ng'okyasobola okukola ebyo. Osamidde lubaalewo omulongo wa Nnambi n'omusiba ekitambo kya Nabinene n'okisiba oba okyalina ebyo ebizibu ebyo, Kubanga oba wakula oba mukulu. Naye okuŋŋamba nasamira ng'okyasobola okusimba layini ogende ku mmere ya maama Nabuzaana eya ddoomu akawunga bagoye wali bane mubege katono temubawa kangi kaggwawo obege akamere naye naawe nno ogamba abantu nasamira. Bannange muleme kubuzaabuza bantu. Abantu baasamira, abantu basamira lubaale, abantu baakomba ensimu, abantu balina embiri z'abajjajjaabwe ze baazimba ne zituuzibwamu obuyinza. Waliwo okuzimba n'okutuuza obuyinza bya njawulo. Waliwo okuzimba embiri nnyingi zizimbiddwa ne zifuluka, embiri nnyingi zizimbiddwa ne zifuuka ebiyumbayumba kubanga eyazikola yalina obusobozi naye teyasoma kumanya obuyinza bwa jjajjange mbutuuza ntya mu kifo. Obutume buno buzze nnyo ng'abantu tubukozesanga okutiisatiisa kubanga watambulako ne Nnaalongo Kawumpuli n'akutwala mu lusozi n'omanya wano bakolawo kino, wano bamala kukolawo kino, bakolawo kini, bakola kino, bakola kino. Olugira enkya ng'ogamba kakati osobola. Ate nno nno woba ondekedde emirembe si kale naye oyinza n'okuleka ng'ogamba oyo mubi nnyo nnyo n'oyogera buli kimu kyonna ekisoboka kubanga okozesa amaanyi ag'okusobola okuba nga ofuuka dokita kubanga otegeddeko kano. Naye jjajja aba jjajja toyinza kumumalayo. Obutume omuntu okola obutume n'obumaliriza bannange obutume buggwa. Era omuntu leka okugamba mbu nze nasamira butonzi emyaliro gitambula ebiri. Kola obutonzi okole obuzaale. Abantu bwe mulaba abaalemerayo ebiseera ebimu baalema okufuna obusobozi obufuna okuteekateekera bajjajjaabwe bwe balina okuteeka emigugu gya bajjajjaabwe. Baalema okufuna obusobozi obuteekateeka we bawummuza omugugu gwa jjajjaabwe. N'alemera mu nsozi n'abeerawo n'afuuka ky'afuuse oba n'afuuka na mukulembeze mu kifo ekyo, kuba okuliraana omulangira kikufuula mulangira naye osobola okuba mukwano gwe. N'afuuka mukwano nnyo gw'ekifo ekyo n'aba nga naye awangaali obulamu bwe mpaka w'alikoma nga ku kika talina gy'agenda kuzza mugugu ogwo. Ate teyasobola kufuna busobozi buteekateeka kifo nti bwe ndiva mu lubaale nditusiza wano omugugu gwa jjajjange. Kati ne yeesigaza kali nti nze nsamira butonzi bwokka obuzaale tebuliiyo. Nedda sirikanga busirisi tokoogera kubanga ojja kuwabya ono ayajja okukola obutume amale addeyo agguse ensonga ya jjajjaawe. Kubanga lubaale bwe tumuggyayo tumuzza wansi, tumuzza wansi omuntu n'owummula ng'osigala kuba mu lubiri lwa jjajja. Bw'oba oli wa mbuga emu kola embuga emu jjajja waba gy'akubanjiza. Bw'oba oli wa lubiri kola olubiri lwa jjajjaawo otuule muli Ndawula bw'akuyita olina w'odda mu nnyumba mu lubiri lwa jjajjaawo ne mwogera ne jjajja Ndawula. Jjajja gundi baani Nakayima akuyise olina w'ogenda okukiika jjajjaawo Nakayima akubuulire kuba oli mu lubiri. Jjajjaawo ani akuyise Kawumpuli Kabaka bonna wategese ng'okyusa kifo ng'odda wali. Ensonga olaba zikusobedde mu lubiri ddako ku muzimu gwo kubanga oba waguzimbira dda gutudde. Lubaale yava ebweru ali mu nnyumba. Lubaale bw'ava ebweru oba ovudde bweru abantu abakola obutume lubaale akyali bweru. Abantu abakola obutume lubaale akyali bweru tebannaba kumuggyayo. Abantu bano abatugoberera abamu mufuna obuzibu musiigibwa. Lubaale n'omutambuza nga gw'omanyi okola nnyo naye ng'oli ku busiige kubanga weegomba okufaanana ng'oli. Ebbala lyalimu lya kusiiga. Ffe ebintu bye twasomesa twabitambuliramu, obusiige twabutambuliramu. Jjajjawo n'akutuma n'akutuma n'amala n'ajja n'agamba naye eno empiki teyali yange, n'agijjamu naye ng'ebbanga nno lyekuvugidde ddene, n'agirondamu n'agiteeka wali. Kaakati ggwe tojja, oyinza okuba tojja kusobola kufuna jjajja ayogera bw'atyo, ng'ojja kubeerako ppaka bw'otyo. Kale omuntu omuweereza w'ensonga tuleme kwetamwa nsonga za bajjajjaffe olw'okubanga emitwe gyaffe, omutwe gwo munafu, weekwasa jjajjaawo, jjajjange bannange muzibu, tasiibula, takola ki, jjajja muzibu, tagaba, takola ki, ggwe kizibu. Bw'otereera jjajja akutambuza bulungi, naye bw'oba nga tosobola kutuula ku lyato litambula bulungi era olina kuyuuga. Obutume abantu bangi babukoze ne babumaliriza ne badda ewaabwe ne bafuna emirembe era ne basamira lubaale waabwe ne bakola ebiddako. Omuntu obanga obanjibwa lubaale oba lubaale akubanjira mu nnyingo ya jjembe likutumya obutume, twala embuzi egindi, genda okole kino, obutume obukoze obumaze, ddeeko oli wange. Ate bw'onaasanga atali wanga ng'ali mutonzi ajja kugamba eh, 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 watuuka ewa kabaka totawaana, biveeko ebyo, akulimbye, gwe wafuluma na musaayi, ojja kuliwanga era ojja ddisalira. Bw'oba obutume bwe bwagenda na mulongo wa jjajjaawo, omuntu eyagenda mu lusozi nga mulongo wa jjajja eyamutuma, era obeera ojja kutambula, omulongo akutume kino, akutume kiri, akutume kiri, okole okole, omale odde wansi omusibe. Bw'otamusiba ogenda kuzunga mpaka nga bw'owulira omwana omuto bw'ayogera kino nakiri, kino nakiri, tasirika, ayogera Kampala, ayogera ebigindi, n'ayogera kino, kati ne mu kirooto asigala akutuma kino, bw'akutuma kiri, bw'akutuma kiri, ebitategeerekeka kubanga tali wamu. Buli mpiki, buli nsimbi, buli ttembe byogera byakyo, kati n'osigala ng'oyuuga otyo okakana ng'akulemye okuwumbawumba kye wagenderera ky'oba otambuza. Omuntu osobola obubonaabona kabaka akubanja muggo buggo bwe guti ddamula, naye ng'agikubanja kutuuka wuwo ogimuwe, naye eddamula eyo olw'okuba musajja bw'oba mukazi nga gyajjira mu bwati bwakupiica bwakupiica bwakupiica, anti ogaanye ogimuwa, bw'otambula bw'okola kino ndeeta by'okugeza eh? Omusambwa tewali agumanyi, misange twagisangawo, wabula tulina bajjajjaffe, bajjajja mizimu abaalinga abantu abaalyanga emmere, abaalina obuvunaanyizibwa, abaaweerezanga, abaalina obulumi ku baana baabwe. Emisambwa tegitulumirirwa kubanga twagisangawo, tegulina mukwano ku ggwe, wadde ejjembe terikulinako kakwate, limanya oli muzimu eyalisamira, yamanyi gye yalijja, yabonaabonera paka okulituusa ggwe w'ojjidde odditambuza. Ggwe oba olaba ng'ebintu bikulemeddeko, dda ku jjajja muzimu. Jjajja muzimu ajja kukuzza ku nnono, buli omu ayogere lwaki kino tekiterera, osobole okulaba ng'odda ku mbeera. Obutume tubukola ne butuuka ne buggwa, n'odda eka n'ofundikira ensonga. Mwebale nnyo.